tuyinza kugamba nti Lopujjo Lesson yabadde atuuka butuusi wali ku lukiiko olukulu nga oba ku parliament eggwanga la twino Uganda nga bagenda okuteekawo enteeseganya oba aba National Unity Platform gatako n'aba opposition ab'enjawulo nti banaabeerawo ku lunaku olw'enjawulo okubiri ku parliament mu mbeera y'okuba nga ate bagenda kuyisa etteeka erya UPDF Act gatako n'ezo enteeseganya ezigenda okubeerawo mu nsimbi eziweebwa ebibiina ebyobufuzi. Kale nno bannayuganda muyitiddwa okubeerawo olunaku olw'enkya era ne Sejulity bagamba nti egenda kuba gulugulu bagenda kusaba sipiika ensonga zino abeere ng'aziteeka mu nkola bannayuganda mubeere ng'ensonga muzekkanyaako na biki ebigenda okuba nga bitambula ku sayidi eyo mubeere ng'ensonga muziwulira. Kale nno nyina kugamba oba nyiza kugamba nti esoko jimpe like yo ebe ng'etambulira ddala lwansonga ate nkweza ku lino go galimu engato galimu okulaga level Lopujjo Lesson abedde nga atabuka ku nsonga zino n'omubaka Ibrahim Ssemujju avuddeyo n'abeera nga azoolekawo bwangu. Kale nno feels exclusive kosanga n'obeera nga okukanya ensonga ssemasonga bwe zitambula mwala tugana nyiza kugamba nti yo soko jimpe like ebe ng'etambulira lero masobola okuba nga ategeera biki ebitambula mu ggwanga ly'osuubira mu future. Sesomba ntuuse nkutemeretemera ensonga ate munayo nzikusosotolere omanye biki ebifa gy'otasobodde kubanga obeera fa babeera wabula ate Sheikh Ashrafu Fudeme musale nnyo mu kubanga kusomereddwa kitabo kitukuvu kula nkyakwesa obulamu ne buba budda muteeko. Kale nno sagala kuba nkulisa nga sukwe ku bivudde ku side eyo Lopujjo Lesson bwasinkanyemu ku abamu ababaka ba opposition oba ku side ya National Unity Platform biki ebivuddeyo enkya mu parliament ababaka banaabayo oba tebaabeyo wabula ate nga bannayuganda bwe nakugambyeko nti mwayitiddwa mu mbeera bwetyo omubaka Ibrahim Ssemujju kansokemoko ate munange wekkanye biki ebituse ku side eyo. Bannayuganda bonna olunaku lw'enkya mwenna mukeere ku parliament mubeerewo nga parliament ekubaganya ebirowoozo ku tteeka lino n'etteeka eddala erikyusa ebibiina bwe bifuna ssente okuva mu bajeti ya Uganda. Mwenna mujje bangi ku parliament wonna. Sipiika tumusaba ateeke emizindaalo ateekeyo ne bu TV buli koona lya parliament buli omu wanaasobola abatudde munda abatudde ebweru musobole okugoberera parliament ya Uganda kubanga abakafa abaliyo mu mwatusindikayo ku nsonga enkulu eno ekomyawo kooti y'amagye. Kiba kirungi mwenna bannayuganda mwenna ne mukeera ku parliament ne musobola okuwuliriza abaka nga bateesa ku lwammwe. Abaka basalewo oba eddembe lyammwe balikwasa Muhoozi ne Museveni oba bagoberera constitution kuba buli mbaka wa parliament kyosooka okukola nga tonayogera kinna kimu parliament naku olusooka kwekwata constitution ya Uganda ogamba nti nze oba kufa ngenda kulwanirira constitution eno n'okulaba ng'ekuumibwa. Buli mbaka kyakwata NRM yaleeta buli kaceera abamu tebajjukira nakujjukira nti bakwata ne constitution nga bayingira parliament. Nfo ky'okusoma constitution bagenzi ba Museveni kulya mmere abawe ssente bakomewo bayise etteeka ekirungi. Museveni nga nabagamba alinga mpologoma enjala weemulumira ekimulinaanye kyalya mwamulaba n'abeNRM bw'aba basiba omuwuliddeko ate munnange nga kutegeeza nti bannayuganda mwenna mulina okubaawo sipiika zigenda kuteerebwawo wabweru abatasobole kujya munda ate mujja kubeera bweru mukanye oba muwulirize ensonga bwe zinaaba nga zitambula ku sayidi erwa nsonga ate basoosowaza nnyo ensonga zammwe nga mmwe bannayuganda so singa bo abantu kino babadde mugobaka Ibrahim Ssemujju ng'ensonga ezo azikutegeeza. Kale nno Lopujjo Lesson avuddeyo n'agamba nti ababaka ba National Unity Platform bagenda kubaayo nnyo ate munnaye babeere ngawo balwanyisa ku ebyo basobola okuba nga bakola kwegamba etteeka lino lireme kuba ate nga liyisibwa mu mbeera y'okuba nti tewali omu abadde agezawo okuba nga alwanyisa embeera zino. Kale nno kansukemeko munnange ate naye okomewo tuyongereyo n'agaleero. We have told you what we have told you, that we are going to be present tomorrow. Yeah, that's what is important. The rest of you be present. Hopefully you will not be chased away like last time. But what's important is that as members of parliament we are going to show up for plenary tomorrow. Be part of it. But that which is provided for in law, National Consultative Forum, with all its issues and challenges, we are there. Yeah. What we have always said and what we think that government needs to focus on, as opposed to trying to force parties, you see it, let's talk by force and so on. You show goodwill by doing what is right. Our concern has always been the persecution. Stop persecuting us as leaders in the opposition and our supporters. Release all political prisoners. Let us as political parties, all the different political parties, especially those in the opposition, let them be able to go out there, do mobilization the same way NRM does and so on. That way, you just might entice us to say, okay, you want us to sit on a round table, let's sit. Because there's goodwill out there. But it doesn't make sense for you to say, let's sit, talk, have a cup of tea, take pictures and so on. But tomorrow when we say we are going to Arua
for the mobilization activity. Police and the military will be waiting for us to foil our activities. So those are the things that need to be worked on. Otherwise, don't think you can force people to say you sit in this room and talk. Ate munango mulabyeko nga Kalati anagamba nti bagenda kubaawo nnyo olunaku olw'enkya oluvannyuma lw'okuba nti ate wavuddeyo oba babadde abanjawulo abavuddeyo ne bagamba nti temugeza ne mulinnyayo kwegamba ne Minority Report ereme kuba ate ng'ebeerayo twegamba nti ate nga bagamba nti ababaka ab'opposition nabo baaliwo ng'etteeka lino liyisibwamu lwa nsonga nti ababaka abali mu kibiina ekiri mu buyinza be basingira ddala obungi ate aba opposition bo batono ddala kwegamba bannayuganda abadde n'enteesaganya egamba nti ababaka ba opposition ddala abo aba National Unity Platform tebagezanga balinnya mu parliament olw'okubanga ate bayinza okuswazibwa mu mbeera nti etteeka ligenda kuyita wabula ate nga n'abalwanyisa oba aba opposition nabo we bali mu mbeera bwetu. Kale nno Lop simanyi kakodyo kalese ku mulundi guno wabula ate agambye nti bonna balina okubaayo babeere nga bateekawo embeera ey'okuwakanya etteeka lino obutabanga lyali lirina ng'eriyita. Kale nno abuziddwayo ekibuuzo nti emisambagere n'embooka ezinaabeera nga zivugira ku parliament z'omugenda kuba muzeewala zita. How prepared are we for the beatings that are awaiting us tomorrow? Tugenda kwesabika. Seriously though, our house is a house of record, and that's why we always get disappointed whenever the speaker pretends that she doesn't know who has invaded the house to chase away journalists and to beat up members and so on and so forth. Because when we put it to her the other time, she said, even me, I don't know. I said, really? That's pretentious, of course. It's a house of debate, and so we are not going there to use manpower. We are going there tomorrow to use brain power. That's what we are going for, and that's why there's a dress code which is prescribed. We come clad in suits. If they wanted us to come to fight, they would tell us in advance, wear track suits or trainers or whatever. So we are coming to deliberate. It's just that, of course, when we overpower them with brain power, they choose to use manpower and violence because that's what they have. But we are coming to push. Alright, abagambye nga bagenda okuba ate munenga beesabika n'okuba ate nga beetangira embeera bwezo. Kale nno alabudde nabo bonna abasuubira okuba nga bateekawo effujjo egamba ensonga nga bw'ozirabyeko bwezitambudde ku sayidi wabula ate mu mbeera ng'ekyatambula bwetyo bo abaana batu abagenda okuba nga bayizaako emitala w'amanja bwe mwakazaako eri akadaama bavudde ate munenga babeera nga bakuba omulanga mu mbeera nti gavumenti yababiniseeko omusolo ogw'amaanyi gwa kakadde kamu n'ekitundu beddu ku buli mutwe oguli ku sayidi zeeyo ate munnaye nga kimanyikiddwa ne musatikisi w'eggwanga nyono nti ate bakadaama oba mwakazaako erinnya bweyito basinga okuba nga baweereza omusolo mu ggwanga lyattu lino Uganda wabula ate okwaggulu w'ekyo bongeddwako n'omusolo ogw'ekatala gwa kakadde kamu n'ekitundu ku mbeera y'abantu. Kale nno ensonga zo ate munanya abeera nazo nga zikuwako obeere nga wekkanya biki ebifa ku sayidi eyo maziga ameerere na busungu bungi bwe boolekeza eri ku sayidi eno etwala eggwanga lino maaso. Kale nno sooka wekkanya ensonga zena ate munnange okomewo twengerewo n'agaaleero. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amanya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa balina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase ennamba yange yeeno eri 0707763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Amawulire gali mu kutambula nti ffe bakadaama bagenda tujjangako omusolo. Bagenda tujjangako omusolo buli mwaka nga tusasula miliyoni mu n'ekitundu. Ffe bakadaama bagenda tujjangako omusolo kubanga eggwanga Uganda amabanja galisuseeko obungi beetaaga okusasula amabanja ge balya. Naye weebuuza amabanja ge balya gayambira wa munnayuganda gwe ali eyo nanga ali eno ku kyeyo. Amabanja ge balya oba ssente ze beewola ezo ezitusibyeko amabanja ng'era baagala kutandika kusolooza buli kadaama ng'abasolooza kati baagala kuzza mutwe musolo gwa mutwe ogwaliwo ku mulembe gwa Amin Museveni gwe yajjawo. Nga buli kadaama buli mwaka osasule miliyoni 1 n'ekitundu.
kitegeeza buli mwezi obeera mu mitwalo nga 15 plus oba okitegeera. Gwe Kadaama ofuna ssente mmeka? Kadaama afuna nusu 9 eza riyalo. Kale kaŋŋambe nusu 9 eza riyalo gye emitwalo 9 bwe tutobo tuzibale eze Uganda. Emitwalo 9 eze Uganda, emitwalo 9 eze Uganda ogenda ozisindika e Uganda otuusa emitwalo 81 okitegeera. Kati kweje emitwalo 81 jjukira gavumenti ebemaze okutema omusolo already wano mu exchange rate okitegeera. Omwo mwetemera omusolo omuyitirivu era ennaku zino batukekejjula n'osigala nga tolina nakyo osigazizza oba okitegeera. Batukekejjula omuntu eyalituusizza emitwalo at least nga 81 oba 82 otuusa 879 nga bazitemye okuzimalawo. Kyokka era bayimiridde ku magulu gaabwe abiri. Jjukira baali baagala okuleeta ekiteeso nti bakadaama batandike okuyisiza ssente zaabwe mu NSSF okitegeera. Ssente zaabwe zitandike okuyitanga mu NSSF nga batemako omusolo oba mukitegeera. Kati balaba ekyo abaana bakikubye, kati tuzeemu tulumbiddwa. Fokasi yonna bagitadde ku bakadaama. Saawa zino bw'ogenda mu statistics z'eggwanga Uganda, abantu abakyasinze okuyingiza omusolo omungi mu ggwanga Uganda be bakadaama ffe be bavuma. Ero gano sanga kuna abawumba tutu nga basama. Gwe Kadaama genda okuta ettooyi. Gwe Kadaama wakuse ettooyi z'omuwalabu. Gwe Kadaama oyogera ki? Kwegamba ne batwalira ddala ng'abantu abasira abatategeera. Naye olaba ministry planning eggwanga, ministry ya finance batudde bali mu kutema ssebo ntotto engeri gye bagenda okusolozaamu bakadaama. Bakadaama be bali mu kukola entoto okusoloza tebamanya bwe bakola, tebamanya mbeera ki gye bakoleramu, tebalina yadde etteeka eriri awo, tebakolangayo yadde etteeka li protectinga bakadaama just in case Kadaama bw'afiira ku kyeyo. Gavumenti emuyamba ete okudda e Uganda, eggwanga lye limuyamba lite okudda e Uganda. Ebyo tebabiraba ne bw'ofiirayo bakuziike mu ddungu ly'omuwalabu. Kitaawo atunda akabanja oba atunda ennyumba oba yeewoole ku bamanerenda akujje ku ddungu ng'omaze okufiirayo. Wabula bali mu kusala ntotto, bali mu kuleeta amateeka butyawe bagenda okusolooza bakadaama. Butawe bagenda okusolooza bakadaama. Kale banaye eggwanga Uganda litama. Eggwanga Uganda litama, nojula n'okulya wakana, nojula n'okuliddukamu oliveemu. Waliwo oberawo n'owulira nga mbutuufu, wenyiwa n'okuyita munna Uganda. Nga buli kimu kyonna kikutama, ng'oli oyagala kweteekamu omugwa weetuge, kubanga oli munna Uganda. Tuli eno tubonaabona. N'omuntu tasobola nagamba nti oba owaaye kankolera abaana bano etteeka. Alright, ensonga ezo nga bw'ozirabye kate munanyiza kugamba nti nyiike enjerererwa nsonga ate omwana afuna emitwalo 9 ate bw'agattibwako akakadde kamu n'ekitundu nga gwe musolo gwalina okuba nga awa gattako n'emisolo egibadde gitemengawako ate munanyiza kugamba ate embeera yo esobola okuba nga tewoomesa nnakabulu ku ludda. Kale nno nga nkusiibula yansuka nkulekera omuvandimwe omwami Frank Gashumba avuddeyo n'abeera nga atabukirawo bonna abamulumba ne babeera nga boogera ku mukyala nga mugamba nti yafunye akakyala kato oba akakyala akatajja mu myaka gye. Kale nno atabuse n'ababuuza n'ebuuzo ebipikinika n'agamba ate munafunye under age. Kale nno mugenda kuba mwekanya ensonga zino nabula ate nyongera kujjukiza nti Phil's exclusive kosinkana nobeera nga bikanya bice bitambula mu mwana Uganda. Sheikh Asila afudde mu musale nnyo mu kuba nga akusomereddwa kitabo kitukuvu kula nkyakwesa obulamu ne bwabudde muteko gwe ina ebizibu ebyenjawulo. Namba y'essimu kweli ku screen beera nga omukoonako ate munnanga obulamu bube nga budda muteka. Badde sessuwe kumire ku mukutu kankulekera omukulu Frank Gashumba tovaawo tukomawo n'amala mangi nnyo. Mwadde mwagala mpase nandujja oba na mirembe bitamazire. Come again? Mwadde mwagala mpase nandujja oba na mirembe bitamazire. Hey! Mutwali under age. Bagamba bagerageranya naawe. Bani? Abali ku social media. Bani? Mbomba manyi. Abasinga balumba malayika. These are failures ganaga kaza gafuwe mindi. Gagadde abasajja 10 teri akyala waabwe. Omanyi kye kitegeeza kungu. Mu Kampala muno mulimu abawala bazaala ekyanja, ebugoloobi, ekkololo, entinda, emunyonyo, embuya. Gashumba n'abalekawo mwenna wano. N'avuga n'ayita empigi. Lindako, n'empita empigi, n'empita e Masaka, n'empita e Bukomansimbi, n'empita e Sembabule, n'engenda e Lwemiyaga ensi gy'ekoma. Kiki ekitegeeza nti ebintu ebyebbeeyi bibeera hidden under. Teri mukazi wa kitiibwa okuggyako ng'oli influencer. If you are making money out of the social media, it's understandable. Okitegeera? You get it? Mwete mwebuuza n'ayitawo wonna n'agenda eri. N'obaleka wano e Kampala. You get it? Kubanga we don't have common strina kintu kitubondinga.